Nika tinganze wendi emyaka kitentuseko. Embeera ya mmeeja gino Kasirye Gwanga bangi babadde bagyewo onyola engeri gy'abadde akolamu ebintu bye kyokka ate waliwo abagamba nti balina bamuyigirako ebirabwako muli Robert Katenda manyiddwa nga Budoman ne banna abatandikawo bizinensi y'okulunda embwa n'okuzitunda mu disitulikiti y'Emityana. Budoman abantu bamumanyi nnyo mu kitundu kino olw'embeera ze ezifaanana za mmeeja gino Kasirye Gwanga ono yatera okutambula n'embwa ye mu mmotoka ye ekika kya Rawomu era ng'embwa eno enzungu ekika kya German Shepherd yatendekebwa bulungi era nga mukama waayo kyagiragira kyekola. Agamba nti okuyingira omulimu gw'embwa yasooka kulaba mmeeja gino Kasirye Gwanga n'amwegomba olw'omukwano gwe yalina ku mbwa olwo naye n'atandika omulimu ogwo. Ekyasinga okunjagazisa okulunda embwa nasooka okulabira ku musajja kwe bayita gino Kasirye Gwanga kati omugenzi. Nalinga neegomba nnyo embeera ze era ng'embeera ze nzaagala nnyo nengezaako okubeera nga mwefaananyiza embeera ze buli kimu kyakola nga nkyagala. So ekyansukkako ebisinga byonna mbirina mu mbeera ze butaba na mmundu. Budoman yafuna banne balunda embwa era ng'omulimu bagugaziya nga tubasanze mu maka gaabwe gye bazirundira. Bagamba nti bakugu mu kulunda embwa era kati gwe mulimu gwe bakola. Batunnyonnyodde ebika by'embwa bye balunda. Waliwo bulldog, ne baawo ne German Shepherd, ne wabaawo ne Mouse Den. Bagamba nti akabwa kato mu kiseera kino bagatunda akatu emitwalo ana n'emitwalo nkaaga okusinziira ku kika kyako. Enembwa ebeera mu mitwalo ataano nga papi nga ya myezi esatu emitwalo ataano. Bwebanga ekuze nga yenkana nga wano miliyoni bbiri oba ssatu. Budoman agamba nti okuva lwe yatandika okulunda embwa yakakasa nti ekisolo kino kirina omukwano gw'amaanyi n'okusiima abantu era nga teyakizuula lwaki Kasirye Gwanga abadde abeera nnyo n'embwa. Era bw'oba oli mukama waayo teyinza kukulyamu lukwe te kukolera kirungi kyonna ky'oba oyagala ewaka obulungi. Omugenzi abadde n'embwa gye bayita bull dog oba mwe gye muyita bullmaster y'embwa ey'emimwa emigazi ennyo. Embwa eyo ekirungi kyayo yo nga yo eyina amaanyi mangi mu kifuba. Yemeya we Nakawa yingine Ronald Nsubuga bali mwezi alaze ebimu ku bintu eby'omuwendo omugenzi byamulagira abiraga abantu mulombe ng'afudde. Agamba nti basisinkana ne Kasirye Gwanga mu mwaka gwa 2014 n'ategeeza nga bwe yali amulayemu obusobozi obulwanirira abantu n'ebintu byabwe era ng'enkolagana yaabwe yatandika bw'etyo. Naŋŋamba nti nkwagala nnyo olw'obuvumu olwaniridde nnyo abantu ate oyagala abantu bo. Naŋŋamba nina ebintu byange eby'omuwendo bye njagala okukulekera. Agamba nti yamulambika nnyo mu by'obufuzi n'ayongera ku ebyo bye yasoma mu magye ga Amerika. Naŋŋamba oli mukulembeze mulungi nangwa mu kifuba nagenda okulaba nga amaziga akaawa amaziga. Nasemba okusisinkana Meja Jeno Kasirye Gwanga mu mwezi ogwokuna n'atugamba tugezeeko nnyo okulaba nti tulwanyisa coronavirus. Luka Kajiri ne Joel Mukela bibakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.